Atumatu duo olutalo olwa mukulu Muhoozi Aganye kwotadde ne jeno owatatawe amanyiddwa nga jeno kahinda otafire atumatu uleyongedde okwaata wansi ne waggulu amulabudde kubigenda okuddirira generali amugambye gwe oli mwana muto ensonga z'amagye wakazitegeera toyina lukusa lundabula kuprojen media atumatu agwe na jobo sinzi ila tugamba ensonga ebera ya manyi yu kubanga wa subscribinga ateno nyiga na kade tulibalwa demuko chovola manti tustraininga okubanga tubaweleza na yenga tetuja kuzikiza tuja sigalanga tuba wa updates okujukizamu atumatu omukulu ajja kubanga akuyamba omukulu Sheikh Mukisa Karim waliawo mukoneko ngoina ensonga eziganye ajja kusomera edua nawe okijjemu enjawulo ojja kubotelera bulungi kwagala ogende bweru gwa ine bizibu mwatu mukoneko musobolo kubanga muteseganya ensonga zigwe bulungi then nechidala Jordan Kata Abdabi na yona jemusinzira tubagamba chemukola chamanyi nyo okubanga mwekomide kumukutu na yenga mwatu ensonga zeyongedde okwaata wansi ne waggulu ez'omukulu Muhoozi ne munansiko abasajja abakuba emmundu ne tibwabula omukulu amanyiddwa nga jeno otafire era nga essaawa zino yatwala obamuyite Minister of Internal Affairs era kyaddaaki Muhoozi yavuddeyo n'ambulabula n'amugamba nti akamusomera statement eno omukulu nga bwe yagikoze yagambye otafire calls us mad people because we dare to ask questions that even children understand. Let us teach otafire and his group that their time is absolutely over. Ndozo wulira omwana yeyimbye mu generali amugamba obudde bwabwe buweddeko ebigambo byayogera abanga ategeeza ne kitaawe kubanga bonna bwe budde bwe bumu obwo bwe busungu ate jeno otafire bwe yavuddeyo nabo ate naye n'amwanukula n'agamba nti muno abaana abato abakategeera ensonga z'eggwanga tebalina ne bwe batuuse okuvaayo ate baba lecturing n'agamba ekyo tekijja kusoboka era nga essaawa yonna yavaayo n'agamba nti tibwabula agezeeko okutereeza famire ye kubanga omwana ono mu maaso awo ayinza omufuukira ekyambika oba kiyite ekizibu. Kaliko Progen Media likinga commentinga tulibalwa demuko naye tutetenkanya at least tuleteyo updates tuleme kuzikirira ddala nga we tuwona mpola mpola likinga commentinga ero subscribing wenna atawanizibwa amajini emirimu gyagaana ekyeyo kikalubye saako oyagala genda kubeera ng'okuba kyeyo wabula nga viza eganye ebintu byo byesibye tewali kitambula kigenda maaso kankwanjulire Haji Mukisa Karim omusomi w'edduwa nakinku agenda okusumulula byonna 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 ebikusibye akuggyeko ebyo ebizimu ebijinni ebikulemesezza okubeera ng'ate otuuka woyina okubeera ng'otuuka mukubire ku namba y'essimu erizi 7892 chenda mwemu ana mwemu erango so kubirango mufuna ne mukutugogwa WhatsApp Haji Mukisa Karim omusomi weddua atagenda kubiranga kuyiwa.